ebintu bya sente bali kudembe tuve mu kunoonyereza ne bwobuuza mwana ayonka ng'asobola okutegeera ekigenda maaso mu Kampala amanyi nti Hamisi Kigundu ye yamenya akatale ka sente bali kudembe n'abazze okumenya abavubuka kawula agamenye gabadde mu t-shirt bwa hams buli reflector bwa ham yani ayinza okuwaita ntala nakirira ku territory Hamisi gye yasalako nga yiye nga siye muganda wawe yalinawo plot oyo Kirumira oba muyita anko ni Kirumira yalina wawo plot Kitando yalina wawo plot simanya bani bonna yabagoba ne speaker deputy speaker yalinawo plot tayebwa emisinde Hamisi nazimba empire ye Nakivu stadium yiye omwala gugwe senti bali kudembe kati amutwala abere uwe atwale Nakivu settlement ngesomero atwale Nakivu buru aho na container village mulinde mwerinde mugenda waliwo ne kulimbizi mutwale kamera ngo oyo mupimo Kampala omuteeke mu mugambo yogera ki ku nsonga za Hamisi reka Hamisi kye yekoze mu kibuga Kampala kye yekoze wano mu Kohozi yabagamba nti oyo Lukwagwa tumumaliriza twali kadde ekibuga kivunde nga tukirekedde mikono gya Lukwagwa naye kakati chapter yakyuse ngakulaga nti zika tales ba mafia bediza obuyinza Hamisi Kigundu awo yatekawo ne polling station box zajjulanga kwezi n'abagamba nsange mu akalulu ka Lukwagwa nja kunoonya ani yakataddemu